Lwaina kuzomuzili asatu mulumu. Omwezi ogw'omwenda mwaka 2022. Nafaya ne bagamba nti omugenzi kino Salim Saleh yafengera kuzomwezi 19 omwezi ogw'omunana mwaka 2022. Niba sindika buli kiyenge ne kijja ne kiyomba ne kiteeka yo posti ne bateeka yo video ne bakola ne bagamba relax sala kulesa musale kulesa nimba gamba omugenzi aveeyo ajja ku stage kwe waite press conference atuwe mwaka pera simple as that era Lumbuye Lumbuye ngenda kukola ko mukolo niba gye video kadde zona zona nyo kala ezo na video na pagezi video kadde zisi papa si papa yebe kwata ampola pola ampola katogoka bakumuka musikali sikali kanjira bagamba utogerele sawa zino mu 7 olimo family meeting na ne family ya Sali a bomb right now mu 7 after being invited to launch NBS TV officially today you held another meeting at exactly 7:30 p.m. at Bombo Barracks with Salim Sali's family. You came out with the plan of announcing the death of Salim Saleh. Katijara baga mwote, kemuluwa na bayayi mbalike. Meeting ya tude ya family kati, msemi na jimeeting ya bombo, family yoni ya Salim Saleh, batu de bombo Saleh mbalax. Bali mkutesa nijiwa. Ina mbanga tala baya baga ntia, wabaya funye place, wabaya mwode si zarudo, wabaya gude kabenje, bayi zobota suwa mwaka, ya gude kabenje, obaya yafunye kadi ya karesti obaya bajja kujja bakifumbire kibozibozi ne baga sazi bali mu meeting kuteesa angeri chi jibana jeyo mulabo guno ko kitegedde bulungi kati sala nyo baka anyaza bada Uganda ne mulire jero cha Ayogeera ngendo muno mubasonye we tamaso kwatwe baba yewe rocha ndaka kubika ngendo orera mukorera kutano rekomiyo kuogera ku mwami ono ngabade free information esemba yo just check out baletezo na video bazitenga na bagamba njagala kole press conference kumaulile ubaze ku state square ajaga mulwadi na kuzomwe zilikwe ziti amanya gange nze Salim Saleh njagala kuvumirida ebigambo mukulu mbibya wabulu mbibya yogera nti ndi mulwa obanda fa abiyogere nga video ndi coding so sizi mwezi mulita zi mufumbila I'm going to go to the press conference. Chinja kuba kimaze egumu mu kimya. Ekitali ekyo baana musale pressa basajja bayinaali musajja musale pressa meeting etudde olwaleero kati saazi ddala kimanya agiraba era yewuunya information gye njijje abantu abali ku luguudo olugenda ebombo ndoza kusanga 11 musajja ng'ayita ng'agenda ziyinza okuba zibadde 10-11 n'agenda era kati bali mu meeting esaawa zino ya family so musale pressa asajja ba NRM n'ebimbega byonna musale pressa nze mbasooka ku information temusobola mwekyo temusobola era Lumbuye Lumbuye ngenda kukolako omukolo Lumbuye I'm going to go to the hospital.
As I come, all is now here. So, this means here you have some deep thinking. See, So, resolutions. Thank you.